chiwa kujali. Kusaba kutegeza, ntingabili mbili wa mwezi guno. Katonda nga kiriza. Njakuze miaka ana uwele zogo episopi. Atabili mukaga. Mpeze atenga abili mukaga, mpeze abili musambu. Ejogo wakalili nali. Ndi musanyufu kubanga okulambula kuwokuno kunziguliddewo ebijjukizo byebyo. Ssebo kamala byonna wa Buganda nziramu okukusiima olw'okunfunirayo akadde. Don't know, brother.